tusobole naffe okugenda mu ggulu Yerusalemu. Omusaayi gwa Yesu gwayika ku lwaffe, ffenna aboonoonyi tusobole naffe okugenda mu okumulaba Yerusalemu. Yesu bwe yazuukira okuva mu bafu, ye yalagira bw'ati, kitubuulire enjiri bantu b'ensi eno baleme okubula. Gwayika ku omusaayi Yesu gwayika ku lwaffe, tusobole naffe okugenda okumulaba mu Yerusalemu. Abalungi, nsanyusa okubalaba mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja, nebaza Katonda atuwadde olunaku olulala okusisinkana wano, ate nange nampa ekisa nanjawulizaako leero nyimirire mu maaso g'abatukuvu be njogereko gye muli. Nange nebaza Mukama nti olwaleero ampadde ekisa okubeera kw'abo leero abayimiridde ne balangirira ekigambo kya Katonda. Ekyo nkyebaliza Mukama. Mbakulisayo mwenna ababadde mu kkanisa, abagenze okusaba, mukulikireeyo ddala. Abatagenze naffe yino chance gye tufunye, naffe tufune emmere ey'omwoyo. Naawe abaddeyo okkirizibwa okuba ddabo, kuba ne ku ssomero ova twakubanga ddabo. Osooka n'oteekayo essowaani eya bbulu, bwe bateekako n'ogijjayo n'ogikweka, n'oteekayo eya red, eri munno n'agitambuza n'agitwala, kuku n'agamba ofunye n'oga sinafuna, leeta omukono ogwo n'oguleeta nga temuli ssowaani. Awo n'okubawo ddabo. So kati gwe yagenze mu kyaki, kati okkirizibwa okuba ddabo wano. Ffe wano ddabo tumukkiriza. So mbaaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mu kifo kino mu Bible and Politics, bambi mwenna mbaaniriza, mwebale kujja, mwebale kubeerayo. Sisobola basoma mwenna mannya gamalayo, mwebale. Okusooka byonna njagala okubeebaza mwenna. Mufudde program eno kyeri. Olwaleero mbaddeko ku YouTube nga buli vidiyo gye mbikuddemu, simanyi oba nze mbadde ku gundi enfu, wonna nga nze waliwo omukutu baguyita Uganda Sport, Hot Uganda Sport Uganda, Hot what? Guyinako vidiyo zange bammeka. Njagala kubeebaza mmwe abafudde program eno kyeri. Mukama abampeera omukisa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbaddeyo nga buli wempita ASP. Thank you so much. Nebaza Katonda olw'ekyo. Olwaleero lwa Sunday lubeera nnyo lwa Bible. Nnyina security alerts nnyingi nnyo sizimala nawo, naye enkya mukeere muyingire mu kiraasi mbasange nga mwenna muli mu kiraasi ate nga musirise, temuli kuleekaana. Mujje n'ebitabo. Enkya security alerts nnyina nnyingi temuzimala nawo. Naye njagala okwebaza abantu abeekalakaasiza mu USA ne muteekako message eri mu process, fayiro za Museveni zonna mwazijje ku mmeeza ye ne muziteeka ku bipande mu America. Zonna yazikutte n'agenda n'azisuula ku kasasiro, n'ebirowoozo n'abipama mu ttooyi n'abiflashinga ne bimuvaamu. Museveni kale genda okuba US Embassy ngagambye gwe mukazi gwe Sheila Nduhukire, Bible and Politics platform be bakatonda bo kati. Mwebale kutaasa medical store. Oyo omuwala bamujja mu mawulire kati muno yayogerera medical stores olula genda oli embaata
oba Ssekoko nkubuulira byonna byonna Museveni yabitadde wansi abeerukaya abawali kuyikweta kayabwe mugende muli enkoko yammwe mugende muli CBS mwe mumanyi kye mulituwa muyina okutuyita ffenna nga platform CBS mwe mumanyi kye mugenda otuwa parliament nammwe tuba bangi twabalabula ndabirwamu ze ezayiise bannange mwe mumanyi naye ebyo byonna nja bireeta enkya security alerts nja kuzireeta enkya mpitirivu babadde mu meeting Sam Kutesa bye yayogedde byonna nja bibaleetera enkya babaleeseemu abantu okutembeeta bomu mugenda balaba abatambula ku marediyo bonna nabalabye bingi nnyo sibimala nawo naye mwebale nnyo mwebalire ddala bantu mmwe abawuliriza Bible and Politics ASP Asimuwire Mukama bawo omukisa mutaasize eggwanga lyammwe muli basooja ebyaddala Museveni ali eri tabitegeera mwamulabye nga bwafaanana Museveni yenna amannyo emmindi egamazeewo bulijjo sibagamba nti Museveni afuwa emmindi nomuwakana mwamulabye nga bwe yaze yagenze okujjawo yavudde ku mmindi okujja okwogera yasoose kunywa mmindi n'ava ku kwogera n'agenda ku mmindi mwamulabye mugende mumulabe emimwa gya bbulaaka Museveni bwantu si bwe yali yenna sikini yenna omutwe yenna alinga enniimu omanyi sikini y'enniimu Museveni ogenda kutufiira mu ngalo ng'omutwe gw'enkoko leero nno ndi mukubeerawo kwa Mukama ku Sande kyokka ate ndi mu politics wakati kati simanyi oba bivudde bitya ntandikidde mu mwoyo ndi mu politics mwebale nnyo mwebalire ddala bantu mmwe okutaasa eggwanga lyammwe Museveni ali awo tabitegeera yenna fayiro yazijje ku mmeeza ennumba zonna zaasirise babadde bagenda kuba ka restaurant kali aweekawe Jindi bwayise nja kaleeta enkya k'abasiraamu kaliramu nnyo abasiraamu awe bwayise ku mbaawo bakwate w'abasiraamu muluyita luto mwebale nnyo okwekalakaasa kye kwamukoze waliwo omuvubuka bamuyita Tony Kabuye Boston Patricia Sewungu Spiderweb ASP Asimuwire n'abalala mwebereremu abo be bakulembedde lisiti Kabuye Boston tikyalumbuye nno musajja wattu asirise tikyalumbuye musajja wattu alina ebintu bye byasolovinga mmwe mumuli bukiika yegwe lumbuye oliwa ate ne Museveni aliraga bannange lumbuye senga tajja kati omusajja mumuleke asooke yeetereeze tikyalumbuye musooke mumuleke mmwe mutandise omwogerera ebintu ntandise biwulira tikyamusooke mumwesonyiwemu katono tikyajja wammanzereka nzijewo bino nzise obudde bwange nempuliriza Museveni bannange mu nsonyiwe ne message nyina nnyingi nnyo sinnabaziddamu do you know why ntutte obudde mpulire Museveni bye yayogedde ekiro kuba yabadde ayogera ekiro nga ndi mu kulaba vidiyo ya ASP y'eggulu kati nga sisobola kusubwa ASP ate ndabe Museveni kati ye Museveni mulabye leero bannange this is bwati bwayogera Mukama muwulira leero njogedde nga nabbi oli omuto mugenda kulabako ku Museveni nenanga nga bajjira ku njegere mu kooti enanga ng'ali ku mpingu n'ebigere nga biri ku njegere ne Museveni we nga bali ku lujegere lumu batubuulira abatta abantu mbabuuliridde wano enanga yatugamba suicide bomba abantu baatulika Museveni yatugambye baapulantinga bomu ku bombi ani mutuufu enanga ne Museveni mugenda kutubuulira omuntu eyakuba abantu bomu enanga yatugamba omuntu yajja nayo n'abaluka n'asaanawo Museveni yatugambye baagipulantinga byonna bye boogera bali bati kubanga twabasookayo bo muziganya okutereera mwalabye obutambi nga bwe yabutulaze obwo obutambi obulaga omuntu temuliimu kiraga wonna ne basaakaanyawo bwe bati ne baleeta ddaabo image Museveni yatuuse okubabuuza lino kkubo oba lwazi wano Mbale oba Sitesikweya ne Museveni bye yatulaze tabimanyi ddayo nzisa obudde bwange n'empuliriza Museveni
Museveni n'enanga bagenda basiba mbabuulira enanga tujja kukuleetera ku njegere nga Sky Soldier. Museveni tukuleetere ku njegere nga Nuwa Mutwe, Edi Mutwe, Mutunnyonnyola ani yakuba bbomu, bannange bbomu ziganye. Bulira Museveni nga bwagambye aba ADF bakuba abali embizzi, tebaagala balya mbizzi mu Uganda, kyebava bakuba abali embizzi. Lwaki mukuba abali embizzi? Neggwanga lyabali ba mbizzi, atayagala kulya mbizzi gende Kuwait, Saudi Arabia ne mu nsi endala. Temuddamu kuba balya mbizzi. Sheikh Kirya yali alya embizzi, Sentamu yali alya embizzi, Bahiga yali alya embizzi, Muwaya yali alya embizzi, Kirumira yali alya embizzi n'abalala. Museveni agenda kutubuulira tta abantu. Museveni ajja kugira ku njegere 7. Enjegere 7. Yamenya abantu abaakubwa amasasi n'agamba naye mulimu n'abalala, mulimu abamu abattibwa ADF n'abatattibwa ADF. Kaweesi yagambye Kaweesi teyattibwa ADF. Kayihura yatugamba ADF esse Kaweesi. Kirumira teyattibwa ADF. Abo baani yabatta. Naye bannange Mukama mukulu. Nagamba Mukama bulijjo essaala yaffe ku ASP egamba bweti Mukama swaza Museveni. Museveni yaswadde n'aswaluka okujjako nga mulabye. Bannange tayo obudde nga bwe nabuse otunuulire Museveni. Eggwanga liri ku bunkenke ADF etukubye bbomu ennene ezaasuula n'ebizimbe ne palamenti n'egwako amadirisa. Omusajja yasookedde ku COVID. Ensonga enkulu yebe erina okusooka. Nabadde manyi Museveni agenda kujja kungubage nedda. Nedda. Ekyamuleese kiki? COVID oba bbomu. Kiki ekiri mu ggwanga kati ekiyogerwako? Museveni yabuliddwa kyayogera ku bbomu. Bwe muvaawo nga mugamba tuli balalu. Genda otunuulire Museveni ng'atandika okwogera. Mu ddakiika emu bwe yakutte bw'ati n'akwata olupapula n'ateekaho gaalubindi, n'aggyako gaalubindi, n'azzaako gaalubindi, omuswalo gwokka. Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo yongera okufuka omwoyo w'obusiru, mwoyo w'okutya, confusion. Mukama tabula Museveni ne pulaani ze nga bwe watabula mu lubereberye mu kutonda kw'ensi. Bayibuli egamba byonna byali byetabudde nga tebiyabulwa. Mukama byonna bitabule Museveni buli lwayogera aswale. Weebale nnyo Mukama. Kati n'abaabadde batembeeta bbomu baakitegedde. Enanga atugamba omusajja bajja bwe bati obalaba n'abaluka. Museveni atugamba bw'ati baapulantingawo bbomu. Bulijjo sibagamba nti no baazipulantinga. Omusajja ne yeebalulako bbomu. Ate endala era bano bagamba suicide bomba. NTV balumira mwoyo abeetulisizaako bbomu. Ate endala omusajja najja ng'atambula nga roboti bw'ati najja aginasula pyu bbomu neebaluka. Ate ebalukira ku muntu. Bannange atawuliriza ASP simanyi oba muwuliriza ki, simanyi. Wano wensaasiridde alaba SB4 nga ye bw'ateekako airtime data wa SB4 bajja bakuba bbomu babalimbe. Kati n'omuntu atalina magezi, omusiru nga Tango Odoyi yakitegedde. Omanyi Tango Odoyi yasinga obusiru mu layini y'abasiru, yasemba ku layini. Tango Odoyi profesa mu basiru. Bwe bakutuma ng'omusiru e Uganda totawaana, profesa Tango Odoyi ajja kuwa banne. Naye yakitegedde. Omuntu omugenda otunuulire Museveni omuswalo gwokka yatunyumiriza history. Simanyi abazungu n'abadde akyawo bagenda nga beerangira omwenge, oba nze simanyi luzungu. Kati mu 68 bwe twali tugira wano, bannange ekintu ekikulu ekiri mu ggwanga si bbomu. Yakisembezaayo busembya kuyisaawo buyisa. Museveni yatugambye bw'ati ekikubisa bana ngenda genda mu Bayibuli mutemufaayo kati ni kambujjewo buno. Ekikubisa Katumba ADF kyeve mukuba eyagala omukuba, kubanga Katumba yagamba okulima enguudo e Congo
kyekyo ADF kyekubira Uganda kakati kitova ku nguudo ezo bwe ziba nga zaagala kuttisa Katumba Wamala mbu ADF kyetulanga Katumba Wamala nga Minister of Works ayagala kuzimba nguudo Congo lwaki tebakuba mutabani wo gwe yabyogere yagamba ogenda kuzimba nguudo Congo lwaki tebakuba mutabani wo era bakuba Katumba bagezaako okulaga Katumba nti bonna abali mu ddiiro y'okumukuba bonna babasse era bagamba Sheikh Kirevu ali kubatta Katumba gwe bakubidde bwayise yatta Katumba gwe bakubidde egindi yatta Katumba gwe bakutte yatta Katumba eyebalulidde ku State Square yatta Katumba Katumba ddemu atambule ng'amanya abaamutta abali baagala omutta bonna babasse Museveni ne mutabani we be baali bakutta Katumba tambula omanye ebyewuunyisa tebiggwa Uganda emmotoka ya yani nebannanga Uganda erimu ebyamagero bayibuli bw'ogira bayimirira ulira emmotoka ya Nabbanja minisita yazikiridde mu kkubo ne bagisindika arambe twala ya ne bagijja mu kkubo ffe abagolomola amaato ebyo ffe tubimanyi ku Balama ne bagisindika ekirala kye nalabye ku Nabbanja yabadde afulumye ng'alese ensawo mu mmotoka yabadde atambula n'ajjukira abasirikale bendi nabo babbi Nabbanja yadduse okunona ensawo ye tebabba ekkunje lya gavumenti bannange tulina gavumenti naye mukama weebale bannange mukama mwesenga munyumirwa gavumenti eno nga bwenjinyumirwa kubanze njiri wakati mu senta senga olwali olubadde lwa security alerts nembabuulira ekiri mu gavumenti Museveni yakubye essimu mu Angola ng'abuuza wa Angola oyinaawo zisikwe ya miles ezitaliiko muntu nzigule ate wulira Museveni oyina ekintu ne Salva Kiir akubanja konteyina ya dola konteyina ya Abasudani abali ewa Southern Sudan mwetegeke waliwo ekijja wakati wa Sudani wa Salva Kiir ne Museveni olutalo lwa Salva Kiir ne Riek Machar Salva Kiir yaddusa ssente container namba nazikweke wa Museveni nga Riek Machar amuli bubi Museveni namugamba leka tuzitereke wano senga bibi jojja wano tukola tuti Museveni namuwa UPDF nemuyambako kuba abasajja ba Riek Machar government neeterera Salva Kiir abanja Museveni container ya dola Museveni agimuwa Salva Kiir agenda okusumulula abadinko okuva waggulu awo ekigenda okubeera awo mugenda kiwulira mbabuulidde anti nze ndi mu government bannange ebisigadde speech ya Museveni tujja jjogerako enkya Museveni atugamba abasajja ba plantinga bomu ekyo kyekyange ne Museveni wange kyetwogera kati mwenanga wammwe agamba abasajja beetulisizaako bomu nabagambye omukazi yatulimba olubuto ne tumujjanjaba n'atugamba bagenda mulongoosa n'atuwa ne dokita ne twogera naye ne batugamba operation yegenze bulungi successfully omwana mulamu ne mama mulamu ne tugamba Ruhanga siimwe kati tubanja asiimwe tetumulaba omwana teyafa teyazaalibwa kyokka tebamulongoosaamu Museveni n'enanga mugenda kutubulira bomu bazeetulisizzaako baziplantinga ani yaziplantinga Museveni yagoberedde pikipiki gye bamulaga yiyo n'abagamba ebyo mubireke mujja birabira eri ku poliisi bannaye mwambale gomesezi mutunge gomesezi yingira Uganda empya Ismail Zarati mpulira evvumbe lya Uganda empya liwunya tugenda okulya ennyama kangende mu kigambo kya Katonda temumalaako Sunday yonna nga ya politics biri wano bingi nnyo Katumba Wamala mbunna agenda kuzimba gundi enguudo Congo kiteba mukuba masasi eba naye Museveni oli musajja ADF ekuba bali ambizi kati njagala kumanya kiri yali embizi ekyo bali abalabi wagambye abataali ambizi
abatakubwa ADF bo battibwani kati gwe wulira ekirala waliwo ebintu bibiri byenjagala mujjukira nga mbagamba nti Museveni yajagala kusalako Congo ekitundu genda owulire nga bwe yagambye ADF eri mu kitundu ekinene mu Congo ekitalina gavumenti question mark ekyo okawuliddako akantu yagambye njogedde na bapresidenti ba Africa bonna wano bakitegedde waliwo ekitundu mu Congo ekitalina gavumenti sabagambye nti waliwo ekitundu kye baagala okusalako bakole gavumenti yakabakonyeemu bw'olabanga wano ASP platform Bible and politics toyitangawo waliwo ekitundu ekitalina gavumenti bali eyo basala emiti basima golodi balina ssente tebalina gavumenti mbeera yo mu meeting zaabwe bwenti nga mpulira bannange lumu ndibaleetera video nja gipostinga mulaba abasajja nga bwe beekejja nga bye boogera mujja kutya abo abasajja mukama bw'anaaba akyabayo Museveni yakubidde omusajja wa gundi wa Angola namugamba nyina kyempulira naye awo waliwo ekibangiriza ekitaliimu nnyo bantu nga bwengula eri ettaka abantu nsobola obbasasula ne bavaako Museveni agenda mu Angola mbabuuliridde wano Museveni agenda mu Angola buli omu waakutetota ngenze mu kigambo kya Katonda kansooke nzigiwo kino nsabe tugende mu Bayibuli gwe wenna ali mu Middle East ali mu nsi z'Abawarabu nkwegayiridde ne bw'oba oli mu kiyumba ky'Omuwarabu oyinza okukolayo ekintu nekitaasa Uganda mukama wo ne waba mukambwe nnyo nga bulijja akubonyaabonya tosobola kuyogera naye genda ofukamire mu maaso ge omubuulire ekiri e Uganda omugambe Museveni is against Islam ekyo kyokka ky'oba omugamba mugambe Museveni asaze abaseeka abamaze e Uganda ekyo kyokka ky'oba ogamba gundi sheikh abamu kummwe mukola mu maka aga royal families nga bw'oyogera ekintu obeera okibuulidde amirwa wano oba okibuulidde kabaka wansi eyo ate kirina okunya nkyogera empola abo balina olugambo batambuza message olaba akuwa omusaala nawakuyo nomugamba omwana musasudde kiraani yonna nemanya nti oyo omwana bamusasudde mutuuze bakama bammwe mubabuulire ekiri e Uganda nti abasiraamu ffenna abasiraamu batutta batumalawo mumubuulire nti amiru w'Obuyisiraamu e Uganda Sheikh Muzaata batte baamutta bagambe bagende ku Google bannaye mubagambe Museveni yagambe bw'ati ku bya COVID bakwano bange bane Dubai bagenda kumpa eddagala baako omuntu gw'ogamba agambe kabaka w'e Dubai nti Museveni is against Obuyisiraamu mbeegayiridde ekyo kijja kukola gwe Kadaama kankubuulira ekintu kimu olabika tosoma Bayibuli oba tobeera nnyo ku ASP Bible and Politics Kadaama ye yawonya Nayamani ekigenge okimanyi Kadaama ye yawonya Nayamani ekigenge obusuuli bwagenda ne bulumba Isirayiri ne bugikuba ne Bayisirayiri ne bagikuba ku ttaka ne banyaga n'omunyago mube banyaga ne banyagira mu Kadaama ate yali akufaanana gwe Kadaama nga gwe wennyini w'ofaanana era nga bw'oyambadde yabeeranga mu uniform bwetyo kati waliwo agamba akasajja kandaba jjo nagambye waliwo omuntu aliira awo mu nsonda yabadde ali ku kyemisana n'abikkako nabadde nkulaba mumuliire nnyo mu kiraasi Kadaama aba ali awo akola emirimu gye ayita bw'ati nalaba boosi we wano mu mugongo ng'alina ekintu n'agamba omukyala boosi ono jeno yalina ekintu mu mugongo ekyamulya bwekiti embiriizi ye n'omugongo gwaggwawo kiki munaye tujjanjabye ebiganye bamututte mu sikaani tutaddeko eddagala ennaku ezo twamuyiwako ebbombo luli twamuyiwako kamulali batugamba tuyenga omunyale baali bakuyiyeko omunyale nga gulimu omunnyo wali olumiddwa ku nvunza ne bakutundula envunza ne bayenga omunyale omunnyo kamulali ne bateekawo byonna baabikola mbuno biwonya ekigenge Nayamani yagaana owona Kadaama n'abagamba mmwe temunona ssente senga mukama wange oyo agenda ewaffe waliyo nabbi
bamuyita Elisa ekyo ekigenge tajja kudda nakyo. Olugambo lw'Abawarabu, Omuwarabu yatambulirawo n'agamba bbaawe, ne bamugamba akaana kagambye kakulabye, naye kagambye ewaabwe bawonya ebigenge okufa, naye Amani teyatuula, yasimbulirawo n'agenda n'anoonya Elisa. Bayibuli egamba yagenda okuva mu Isirayiri ng'olususu lwe lulinga lwa bebi. Yakomawo awonye Kadaama. Mu Bakadaama musobola okuwonya ekigenge ekiruma Uganda. Waliwo ekigenge awo e Uganda. Buli Kadaama gamba mukama wo ne bw'aba akukuba nga buli lwakulaba kakuwandulira eddusu. Mugamba olwaleero tompandulira nnyina kyenziza okugamba. Naye Amani ayina ekigenge. Bagambe e Uganda waliyo ekigenge. Kiki? Omugongo gwonna guweddewo. Ekigenge kiri. Uganda eriko ekigenge. Mubagambe mbawa wiiki egi Middle East yonna ejja kuba etegedde nti Museveni mulabe wa Buyisiraamu mwekyo kye muba mwogera. Mugambe nti Museveni yagobye Obuyisiraamu e Uganda. Anti ani ono wa Iso yani mubajje. Ebyo mubajje tasobola byogera. Mubajje ye yali bituwogeredde mubajje. Mufuti mubajje mufuti agambye nalyoka ajja yegganduula kati waliwo agenda okunvuma. Naye mubajje obwa mufuti obukolako ki? Era Muzaata yafa gwasigala. Kayongo yafa gwasigala. Naye otuyambye ki? Inter-Religious Council sewadda. Naye Inter-Religious Council wamme ekyo nkiyisizaawo nga ngamba mu Bakadaama. Naye Amani alina ekigenge. Bwe muba mukirabye mukyogere. Mugambe buli Muwarabu waali nkuwa wiiki egi. Ensi zonna eza Middle East zijja kuba zitegedde nti Museveni is against. Bw'onookubira ono, bw'onoomala okugamba owuwo, n'oli n'agamba owooli, ne beekubira nga buli omu akimanyi. Twabeeranga mu kirasi nga tuzannya ekintu bakiyita kaniggulo. Mwamuzannyako. Oli awandiika oba S gwe n'owandiika O. Ne mutandika okukwata peni w'empeni. N'osaza. Olupapula lwonna ne mulumalawo. Tikyasomesa mu muzannya kaniggulo. Muzannye kaniggulo oyo. Gwe bw'onoogamba ono n'agamba ono. N'apaasinga n'ono n'agira. Ono n'akola bw'ati, n'ono n'akola bw'ati. Tujja genda okumaliriza nga Middle East yonna etegedde. Museveni is against gundi. Kati mujja kulaba ekinaava mu y'ebiraka. Ekigenge kijja kuwona. Mbabuulidde. Nange kyendiko kyenkola wano. Buli aŋŋambako salaamu aleikum. Wa aleikum salaamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Awo nga ntandikawo Oluwarabu. The English. We have the problems of Uganda. What is the problem? The problems of Museveni. What's wrong? Museveni very bad man. Why? Muslim killing. Every Muslim killing. Wallah. Everyone killing, shake. Yeah? Yes. Nga mugamba genda ku internet. Nga simaze muzannye kaniggulo mugenda kumaliriza nga ekitabo kyonna mukizannyemu kaniggulo. Killing is a shake. Mukama bawo omukisa. Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama. Tugenda kuyiga ekigambo kyo Mukama. Mukama osomese oyigirize. Batabani bo ne bawalabo bali wano si lwa kirala. Bali wano lwa kigambo kyo. Kale Mukama nze nvaawo gwokke osomese oyigirize. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Leka ekigambo kyo kibeere ensigo ennamu n'emitima gyaffe gibeere ettaka eddungi. Ibale ebibala n'ebibala byalyo n'ebibala bibeerewo. In Jesus' name I've prayed. Amen. Saba wadde kyawandiikibwa. Saba wadde na mutwe gwa bubaka. Kakati tuwandiike. Wandiika ekitabo kya Ssekabaka ky'aba Ssekabaka ekisooka 1 Kings chapter 19 from verse 1 up to verse 9. Osobola okusoma chapter yonna. Otekeko omutwe gw'olwaleero nzize kukujjukiza. Teweerabiranga ebirungi Mukama byakukoledde. Mukama bw'amala okukukolera ebirungi, Mukama bw'amala okukukolera ekintu, Mukama bw'amala okuyisa awantu bufuuka bujulizi. Buli lwe weerabira Mukama kyakukoledde oba weerabidde bujulizi. Buli lwe weerabira obujulizi
ebikulumbye mu maaso. Buli lwojjukira obujulizi osobola okuyimirira ku ekyo ekikulumbye mu maaso. Ate tolina kyogenda kuyitamu kizibu ekisinga tewali kiri mu maaso kizibu nga kisinga kyoyiseemu emabega. Nze bwe nali nzija kye nasookerako ddala nasooka ne nsanga road block ennene. Ne nfulumya omukono n'okugulu ennaku 3. Maama nnaku 3 bebi afulumiza omukono n'okugulu. Nnaku 3 nga maama yeebasiza mugongo nga bw'ato. Ali bw'ati alinga eryato. Wowe bonna ne banvaamu. Ne bagamba Mukama omuto afe omukulu awone. Kakati ngenda kuyita mu ki ekirala ekisinga ekyo nga nzija olwali okubanga alaba ku nsi nali sinnabagirabako bwe nti mukono gwe gwasooka ne gugipima ng'ezitowa okugulu ne kujja nnaku 3 miranga yaaye ne bagamba omutaafe ne taata nampaayo ne maama nampaayo. N'agamba bannange munnongooseemu ekintu ne kigaana. Obwo obujulizi nsiba mbuwa ngezaako okulaga nti naawe bwe mba njogera teekawo ekikyo gwe naawe kyoyiseemu. Oba nali simanyi nga nali bebi waliwo bangi abaafiira mu zzaaliro. Mu maama nze mubereberye kyokka ndi wakusatu naye nze mubereberye kuba nze ndiwo. 2 benzirako baafa. Kakati kiki kye ngendo oyitamu ekisinga ekyo? Naawe nkugamba ebingi ebinene byoyiseemu ebiri mu maaso bye bitono. Kati buli lwojjukira 2 Mukama byakuyisizaamu ojja kugenda ne bino ojja biyitamu. Bwe bubaka bw'olwaleero buli lwe weerabira Katonda kyakukoledde wabula mmwe muli ku lugero lw'abajjajjaffe Abaganda. Ogugwa teguba muka ogugwa teguba muka guno tetugufumbangako. Guno omwana yayiisizza guno bannange. Ogwo omwenge eke waffe baasogolanga edda nga tetunalokoka tukyali bato nga baleeta ekipaapaali. Kino ekikoola ky'epaapaali ekyo ekigundi ekyo ne bakutulako kino ekikoola n'eno ne basalayo mu makkati kirimu egundi ekituli ne balyoka ne basonseka bwe bati ne basonseka ne bajjawo ne basonseka naye gubulamu tugulinde enkya olwo bagenda okusengejja ne bagamba ogugwa teguba muka kubanga guno guba gusinga guli. Nedda bakulimba guli ffe mu Bayibuli guli gwalimuka okusinga guno. Bw'onodda mu guggwa teguba muka ebiri mu maaso togenda biyitamu. Katonda byakuyisizzaamu bye binene. Lwaki odduka ebitono? Lwaki odduka ebitono? Kubanga bakutaddeko eccupa. Ekyo kye kinene ennyo kubanga bakutaddeko eccupa. Toyina kira kiwali oyiseemu ekisinga okuteekako eccupa. Landiroodi akubanja, landiroodi agambye ebintu ngenda enkya ngenda bifulumya ebweru n'ojjukira oyina ebiku. N'ojjukira n'ogamba awo n'olyoka ojjukiraho Victor Kamenyo. Mbu bagoba Victor Kamenyo mu nnyumba. Omusajja agenda kwesimbawo tumwagala kubwa kansala ne batulaga wano waliwo ebikuta by'amatooke waliwo ensigo z'ebikajjo wano yaliriddewo emiyembe mbuno we wa Victor Kamenyo. Bannanga abasajja bakuba bannaabwe bambi nga si we yali asula Kamenyo. Engamba omusajja yatta ente ng'asunansune wano nga si waasula se. Politics kyovula batwagala kutereza politics wa Uganda. Omugamba omutembo wa Victor Kamenyo we yali asula anti mwe mubyerabira. Naye nze guno omutwe gwe gukwata ekintu guba gukikuta oba tegujjukira gutya simanyi. Wamma gwe wulira olw'okuba landiroodi agenda kusuulira ebintu egundi ebweru kati olwo Katonda mu ggulu taliyo. Kubanga bw'olaba alabamu tolina w'ogenda kuzijja. Waliwo omukyala yagambye ndiwo lwa kisa kya Katonda batta omwana wange emirimu gyange gyafa ndi wano landiroodi amanja omwaka mulamba $800 ndi ku bwa Katonda simanyi gye nnaazijja. Mbu baamuwa omulimu amukozesa
yamuwa akadala kaliko ennyanya za 13 nebannanga Uganda mukama jangu otaase Uganda bamukozesa ku kadaala kapito wa kadaala yenna bonna mubazeebazeemu wa mitwalo ng'esatu n'ekitundu kapito yenna kyokka ate bamukozesa kati ate awo oba omwezi afuna mmeka naye naye alinze Katonda alina kulinda Katonda ate ani omulala omukyala ali awo n'ennaku ye poliisi yamugamba oba otuwaabira tuwaabire oba totuwaabira tuwaabire omwana yafa wamma gwe owulira olunaku lwatuuka olunaku lumu mu Ssuula eno ey'e19 naye okukuviirako k'emabega obitegeere bulungi waaliwo enkayana wakati wa Eriya ne Akabu bulijjo tuzisomako ne muka Akabu gwe bayita Yezeberi. Yezeberi yaleeta bakatonda abalala mu Isirayiri n'abafunira ne bannabbi ekidiini ne kitambula nga bw'olaba e Uganda omuchwezi bw'atambudde. Ekyo ekidiini baakireeta e Uganda mu Isirayiri naye ekibeera ky'amaanyi naye ekifuna ne First Son n'ekifuna n'abakitembeeta iffe ng'abachwezi ne bafuwa emindi n'amannyo ne gaddugala ffe ng'abachwezi we shall crush you. Museveni, you're going to lose the appetite. Mbagambe Museveni yakubidde omusajja wa Angola n'amugamba amufunireyo square miles eziwera. Museveni yeegaane. Museveni njagala weegaane nti tewakubidde wa Angola akufunire wozimba amakaago. Museveni agenda mu Angola. Era abali mu Angola mu mulinde bali ku nsala awo. Muteege Museveni yagala kudduka agenda mu Angola mbabuulira. Wenajje biri Museveni byakakasiza nti bomu baagiplantinga wenzije essimu ya Museveni ng'akubira omusajja wa Angola mbabuulire. Akabu ne Yezeberi ne bagugulana ne nabbi wa Katonda Eriya wakanya okuleeta bikatonda Katonda awo. Eriya n'abagamba okumanya mmwe bantu mmwe bannabbi ba Katonda ne babatta bamuzata ne babatta Basipuriano ne babatta Bayona Luwanga ne babatta bamama Fina be basigalawo be b'amaanyi bannabbi ba Bayaali bagundi bano baani ono waliwo kino ekisajja ekisiniikiriza kyaliga ekitalina waya kijumba buli kimu kye bamubuuza nze yamanya go gwani alinga katatumba buli kyomubuuza kulanama yazadde oba jumba yabaaki abo bannabbi ba Bayaali sabo bebeeyagalira e Uganda muzaata yafa bebeeyagalira e Uganda bannabbi ba Katonda be bafa. Sheikh Muzaata yatugamba nkola mu ofiisi ya Allah abasajja bamutta. Mama Fina yagamba bwati ne bwe mpulira obuulizi ng'enjoka zinnuma ngende e Japan Museveni atwala e Japan ne banzijanjaba ebyo binnabbi byaliyo mu Isirayiri. Kati ekibuze e Uganda ye Eriya naye bo bano bannabbi weebali Ababayaali weebali e Uganda ekikyabuze Eriya eyali baddewo ow'omundeeba yalya ku mmere ya Akabu kati takyayogera. Abaaliwo abaali bakanga badde Bayibuli egamba babatta. Bayibuli egamba batta bannabbi ba Katonda. Abalala ne beekweka mu mpuku ekkata. Omusajja yagamba tukweseeyo nakweseeyo 5,5 mu mpuku 2. Omwali mu mpuku bagiyita kata eyo waliyo 5 n'egindi waliyo 5 kati ate Uganda tetuyina Eriya yabula. Singa twali tuyina Eriya n'abagamba kakati kambabuulire njagala tulabe nsigadde omu ku bannabbi ba Katonda naye ensibye enkuba tegenda kutonya myaka 3 n'ekitundu teri nkuba kutonya. Bannabbi ba Bayaali ne basamira ne banoonya enkuba bawadde maama Fiina ssente z'okutwala abantu ebweru n'okutembeeta ku maleediyo okubakakasanga bwe baakubye bbomu. Naye mwe muwulirize nnyo Museveni baasindise bagenda kugamba bbomu baazipulantinga enanga baasindise bagamba omusajja yeetulisizzaako bbomu kiri Uganda maama nnyabo. Abaana bayimba kiri Uganda maama nnyabo maama nnyabo kiri Uganda. Nzizeyo ku Akabu anti nze bwento nze nange simanyi kiki naba mujja kungumiikiriza ng'enkuba egaana okutonya nga babonaabona
ng'enjala ebaluma ng'ensolo zifa ng'abantu balumwa nga batandika nnoonya Eriya ng'Eriya abula nga Mukama amugamba genda ku kagga Kerisi ng'agenda yeekweka eyo ng'alya ng'anywa ekiseera kyatuuka Mukama n'amugamba genda weerage Akabu kati njagala kulaga Katonda yaani awo wonna mumanyiiwo ne yeeraga Akabu onamugamba gw'obonyaabonya Isirayiri onamugamba nedda gw'obonyaabonya Isirayiri ne batuuka okugonjoola ensonga nti tugende ku lusozi ne bannabbi bammwe mubaleete nze ndi omu bo bali 850 tuyite omuliro ogunaava mu ggulu ne gwokya ente esaddaaka oyo nga ye Katonda ne bakikola Bayaali n'alemererwa okwokya saddaaka awo wonna mumanyiiwo njagala baleeta mu ssuula ye-19 nzijeyo kino ekyokwerabira obujulizi kaakati bwe batuuka Eriya ye n'ayita omuliro ne gwokya saddaaka ye Eriya n'ayita enkuba bw'amala okwokya saddaaka n'agamba abantu abo mubakwate ne bakwata bannabbi 850 Eriya n'abasalako emitwe ekidiini ekikomawo abachwezi bonna bannabbi ne babasalako emitwe Eriya bwe yakakasa nti abasazeeko emitwe ekidiini akisaanyizaawo Museveni alina ekidiini ehoyima omusajja yagamba mbuno nze ndi Katonda nyowe ndi Katonda n'amaaso gange ganu ne gakutunuulira ne gakuyita amara mu mara goona nenkulola kuli hanyuma ebyo ebidiinidiini ebyo waliyo ow'obusobozi oba wano waliwo ow'obusobozi naawe gwamanyi mbu ow'obusobozi Katonda ate Katonda yafa ate mbu ne bamusikisa omuntu naye mmwe basajja mmwe ne bakazi mmwe ab'obusobozi n'ogudiini ogulala guli eyo bayambala yero ninyowe Katonda nkazaalibwa n'engoma ne bibuli mu ngalo ekisajja kyagala kirwadde kisala na kutwala mu ddwaliro okuteekako cupa mbu kikatonda ebyo bikatonda byaliwo ne ku mulembe gwa Akabu byaliwo n'otunulira omusajja tasaniridde enviri ninyowe Katonda nyo Katonda ninkulola amara goona mbuno akutunulira mu mutima mu biwoowolo n'akuyitamu naye bannange Uganda tewaliyo Eriya akwata ekyo ekisajja akisaleko omutwe kubanga nange aliwo ndi mu mpuku ndi mu mpuku yo eyo Bayibuli egamba 150 bagakweka mu mpuku 5 mu mpuku n'5 mu mpuku saba kaki ye yabakweka kati tulinda Eriya taliyo Eriya yalya n'okunywa n'anywa owo mulembe guno ogwe Uganda Eriya bw'amala obbasalako emitwe bonna n'agenda ku lusozi n'ayita enkuba n'etonnya ensi nekkiriza nti Isirayiri erimu Katonda ebyo byonna nga bwe mbibabuulidde nga mbifunza mbiyiseemu kuva ku ssuula ya 17 eyo 18 kati nyingidde eyo 19 essuula ya 19 ng'enkuba emaze okutonnya eyo 18 emalirira nga Akabu addusa ayingidde mu nnyumba ewaka enkuba etonnya awo ng'enkuba etonnya Akabu abuulira mukazi we kayina embabazi Yezeberi amugamba Eriya kyakoze bannabbi bo yene enkuba gy'olaba etonnya nti kiki bonna basazeeko emitwe bonna baweddewo era ekidiini wenjogerera kiweddewo Eriya basazeeko emitwe era okuva n'olwaliro nze nangiridde nga nze Akabu kusinza Katonda wa Isirayiri bikatonda biwaleeta mu Isirayiri bikatonda bifu biremeddwa okwokya esaddaaka Yezeberi n'abuuza kiki bonna basazeeko emitwe bonna abasse Eriya bw'atyo bw'akoze nti ye Bayibuli egamba bweti essuula eye 19 n'asindika omubaka n'awandiika ebbaluwa n'asindika omubaka bagitwalire Eriya bbaluwa Yezeberi ye yagiwandiika n'amugamba Eriya ntegedde byonna by'okoze naye nkukakasa amazima enkya bwe buti bwe buliba enkya bwe buti bwe buliba nga kampegaano sirirema kukukola nga kyokoze omu ku bannabbi bange anti obasse nange nzija Eriya nzija kati wulira wano wenzija omutwe omunene
jjukira Katonda gy'akujje ne byakukozeseza ne byakuyisizaamu osobole okuyimirira mu bino ebikuli mu maaso. Eriya bw'asumulula ebbaluwa ya Yezeberi nga Yezeberi amugambye enkya nzija onfeesinge ombuulire ani yakugambye okukwata abasajja bange bannabbi 850 n'obasalako emitwe nzija sirirema kukutta enkya. Eriya bwe yasoma ebbaluwa Eriya akoze ebikulu eby'amaanyi ebyo. Eriya yayita n'omuliro ne guva mu ggulu ne gugwa ne gwokya saddaaka. Ate ye yayongeramu n'ebinnonogo yabagamba musime ekinnya muyiwewo amazzi ne bayiwawo amazzi omuliro ne gusooka ne gukaza amazzi gonna pipa z'amazzi ne gwokya saddaaka. Eriya alina Katonda omunene bw'atyo bwe yasoma ebbaluwa ya Yezeberi bwe yadduka ng'obbo Yamuliyati teyagendera mu ngatto. Eriya yadduka Yezeberi omukazi omu bw'ati naddusa Eriya ng'Eriya yakutte abasajja 100 bannabbi 850 n'abasalako emitwe. Abasajja 850 bannange ne bwe babanga nga benkananga Brian White naye nga basajja 850 nga balinga Brian White bw'obatta n'obamalawo obeera musajja nnyo. Toyinza kungamba nti bannabbi 850 abenkananga Brian White banafu nnyo Yezeberi omu abasinga. Yezeberi ye yali yenkana atya? Yezeberi mukazi. Eriya afunye Eriya yayimirira mu maaso ga Akabu kabaka wa Isirayiri n'amugamba gwe kizibu sinze kizibu gwe kizibu. Eriya Akabu alina instruments of power za Isirayiri yaziyina alina obuyinza obutta oba obulamya. Instruments of power kyovula ba Museveni yatugambye bwati I watch it closely. Museveni yayogedde ye yalagidde okutta Sheikh Kirevu yagambye mbi following closely step by step ye yakomandinze nti oyo mumukube yakyogedde. Kati mu lulimi lwa security mmwe temwakitegedde. Omugamba yagambye yabadde ku TV ng'abiraba nedda. He is in charge of that operation. Ye yalagidde okutta Sheikh yakyogedde openly. Haina instruments of power. Eriya yayimira mu maaso g'omuntu alina instruments of power n'amugamba you was a problem of this land Israel. Akabu n'atya. Kaakati wulira Yezeberi atalina instruments of power. Mugwira si mu Isirayiri Yezeberi. Awandiise buwandiisi bbaluwa atumye mubaka. Bayibuli egamba engatto omusajja yadduka emisinde ng'obbo Yamuliyati. Obbo Yamuliyati olunaku lwe twewandiisa yasula wa Nabbosa Ssebuggwawo. Omanyi Nabbosa Ssebuggwawo oyo omukazi mukadde naye bannange oyo omukazi mukobote. Nabbosa Ssebuggwawo girlfriend w'Obote. Ate kati ku mulembe guno girlfriend w'Obbo Yamuliyati njagala yeegaane. Engatto yazirekawo Obboyi ne bagamba simanyi tusikaganye ne poliisi omukazi olwazijjaawo oyo Ssebuggwawo n'azitwala mu State House. Museveni n'agamba oyo mumuleke kasita nsigaze engatto z'Obboyi zasigala wa Ssebuggwawo mbabuuli mweno muwakane. Kubira Ssebuggwawo omubuuze yeegaane onkubira essimu. Wamma gwe owulira Eriya yadduka emisinde n'adduka ku kitundu n'adduka n'agenda ng'agwirana. Bamubuuza Eriya kiki Yezeberi angoba naye ng'ava kutta abasajja 850. Yatiisa ne Akabu kabaka wa Isirayiri atya Akabu. Owulira Akabu ebintu byayise Eriya ebintu byayiseemu. Kati Yezeberi emmiya Yezeberi yamuddusa emisinde. Bayibuli egamba bw'ati n'agenda ne yeebaka wansi w'omwoloola. Wansi w'omuti gwe bayita omwoloola. Omwoloola mugumanye bagutuwa nga eddo nga tulumiddwa olubuto anti omanyi ffe twakulira ku ddagala Ganda. Ate waliwo ezikujjanjaba tewali. Kasita mukolola ebyo abaana bye bakotyonka
nga muzeeyi akuyita nga yita gundi wangi genda wali ekyemmanga omanyiwo wali genda ondeetera ebbombo n'alyoka akuula ebbombo n'abanga aleetera embizi taata n'abatuuzaawo n'agamba genda mu kiyungu wali oleete evvu ne baleeta evvu n'akunyuula bulungi ebbombo n'akuteramu evvu n'agamba wiretuula kwata n'akwata wano omuggo gwe tovaawo bigaaya gaaya nkugambye kola ki n'olyoka ogaaya ebbombo n'ogaaya ebbombo n'ogaaya ebbombo ennaku ezi nga bwakutuma ku kipanka muganda wange ebyokukolola byaweddewo ffe twakulira kumwoloola maama olubuto lunuma olwo mwalidde enswa mwalidde ffene mwalidde emiyembe mwalidde olubuto ne lukuleega n'afumba omwoloola ngujjukira bulungi bayibuli egamba Eriya ye yagwebakamu bwebasi nze nagunywa Eriya yagwebakamu Eriya yatambula yagenda awunuuna ng'empuuna malungu nejebuli eno simanyi nga noonyeza Eriya wange Eriya yadduka mpaka mu kisiikirize ky'omwoloola bwe yagwawo ne yeebaka otulo Eriya yeebaka otulo bayibuli egamba malayika wa Mukama ye yajja n'amukonako n'amugamba Eriya Eriya wange ng'Eriya talina nagazuukuka Katonda yatunuulira Eriya nge Eriya adduka Yezebbeeri akooye taliimu na luyingo bayibuli egamba Katonda n'amuleetera omugaati n'akasumbi k'amazzi n'amukonako n'amugamba Eriya zuukuka olye Eriya agenda ozuukuka bw'ati n'alaba omugaati emitwetwe omwokye ku manda kati ogwo ffe tugumanya abeeno bayibuli eguyita mugaati mu Luwarabu bagiyita kubusi eyo kati bwenjogerako waliwo adduse waliwo eyeekomba kuba buli omu agimanyi lulwe waliwo oli agamba nze bwe sirya ku kubusi seebaka nze yannema nagiryako nga naakajja nnaku bbiri awo ezisooka ennyala ennuma sennafuna ssente maama Ebeni simulabako biri biweddewo ebya maama Ebeni n'endya kubusi wiiki nnamba nga njegayirira kubusi nta kubusi yagaana tukanya bukanya kubusi bambi wiiki nnamba tuli mu kukanya olutuula ne tulwongerayo enkya kubusi nalayira kubusi nenjawukana nayo kati naye bwe njogerako kati waliwo agijjeeyo asiigako Labani kati simanyaani ali mu kulya kubusi Eriya baamuzuukusa ne bamugamba Eriya zuukuka Eriya olyeko onywe Eriya n'azuukuka bw'ati mu tulo bayibuli egamba n'alya n'anywa n'addawo okumanya Eriya yali akooye Eriya yadduka Yezebbeeri emisinde n'alya n'anywa n'addawo ne yeebaka twali baana batedda nga bakuzuukusa wire zuukuka olye n'ozuukuka n'olyawo oti oli n'ajjawo gundi sowaaniyo nga gwe olyawo oti n'okoza mu ttaka ogenda okulya n'oluma ebiyinja ne bakusekerera Eriya yali asumagira kubanga bayibuli egamba bwe yamala okulya n'addawo kati ebyo byonna omanyi bw'oba oyagala okusoma bayibuli ogitegeere gisome ng'ogiteeka mu kifaananyi kino ojja gitegeera kubanga bayibuli egamba n'amala okulya n'addawo kitegeeza yaliira na mutulo bw'osomanga bayibuli ekyawandiikibwa kisome okiteeke okisembeze w'oli okirabe waliwo olumu twali tulya kalo awaka twalya kalo tukaliriddeko ennyama nendekamu ekifiiri kyange ndya bwe nsumagidde nentaliza anti abaana setusooka nnyama oba niyabba ennyama yange ate nanteeramu akalo kati nze ndyawe nenzikuta bulungi neŋŋamba kandya ekifiiri kyange nenkikwata ngenda okukola bwe nti ate nendya akalo otulo bwe twakoma neŋŋamba maama ennyama bagibbye neŋŋamba maama ate omanyi maama era ndidde kalo konziti mwampadde ennyama yange bagibbye naye bannaye oba niyabba ennyama ulira Eriya n'alya n'addawo ne yeebaka n'addamu Mukama
malayika n'akomawo neera n'amuzuukusa n'amugamba Eriya wangi Eriya zukukoolye ne baddamu ne bamuwa emmere endala olwo Eriya lwadde engulu Bayibuli egamba yali emmere n'atambulira ku maanyi g'emmere ennaku 40 okumanya Eriya yali emmere n'atambula olugendo olulala n'atambula ennaku 40 nga tazzeemu kulya Bayibuli egamba ng'atambulira ku maanyi ga mmere nga n'ekigambo kya Katonda omukazi Yezeberi yakimusuuzizza atambulira ku maanyi ga mmere. Jjukira Bayibuli etugamba temubanga balamu na mmere yokka naye n'ekigambo kya Katonda naye wano Bayibuli ekikwotinga n'atambulira ku maanyi g'emmere. Otulo Eriya kati gwe okimanyi nti waliwo le wakwata bannabbi 450 n'obasalako emitwe kati oli ku odduka Yezeberi omugwira. Uganda yabeerako ne ba pulezidenti enzaalwa za Uganda abakambwe bannayuganda ne bayimira mu maaso ga Amini VCCU chuchuchu swaswaswa pwa ebyo byonna byali bitiibwa byesi bimanyi gundi yali ani Sheikh Muzata ye yali abimanyi VCCU PPP swiswi swaswaswa byonna bitiibwa bya Amini. Bannayuganda bayimirira mu Akabu ne bamujjako basooka ku Obote ne bamujjako Obote nadda ne bayimira mu Obote ne bamujjako. Yezeberi omugwira kyabakola ze yatirani omugwira Yezeberi yaddusa Eriya emisinde. Eriya nadduka Yezeberi nga tayinza kujjukira nti few days back yassazeba nabbi 850. Nkugambe ne baba basajja batini nnyo era nga tebaliimu luyingo nga Brian White. Yaba naye Brian White yafa oba gyali omugagga oba yaddeyo eyitale. Omusajja oyo yaddeyo eyitale nga tatugambye. Naye Mukama okyusa ebintu. Olaba ne Brian White yabula. Waliwo mbunna abantu ba Kimbugwe batambuza akantu mbuno Kimbugwe yagambye nabagamba. Oyo Bobi Wine wa Museveni omwana oyo ayagala Museveni okufa obufi yagambye tusabire Museveni. Naye bannange oyo omusajja Kimbugwe mu mutwe alina mu byenda oba alina mu obwongo. Ng'ebyenda biri mu mutwe ng'obwongo buli mu lubuto. Jjo twasomye Dawudi. Lwaki talaba ASP Bible and Politics? Dawudi yabuuza naye mmwe abakuuma kabaka wa Isirayiri lwaki mumuleka ne bamubbako effumu? Olowooza Dawudi yali ayagala nnyo gundi? Golowooza Dawudi yali ayagala nnyo Sawulo? Kimbugwe yo bate njogeddeko waaki? Mbusebo bagamba ne bajjayo bambi akafaananyi ka lubongo yake eddala ku mulwenda simanyi 9 mu emeka oyo kakati ate gujja kudda ku lubongo yambu no biki nze nabbanga akalulu nga toyinza kunsala mu maaso nga tolonda NRM ngoyinza okusala mu maaso gange nga toli wa Museveni nze omanyi era bino byolaba kino kyempulira Museveni ye yakintendeka yantendeka okubba akalulu n'okuba omuvumu musawa z'okubba akalulu kyova olaba kati bwe mutunule yagambye omwana oyo yakaluba ekyenyi nasooka kulya muzingo yagambye oyo omwana oyo yayiye byonna byabadde ategese okukuba medical stores wamma mukuŋŋaane no problem. CBS mwe mulimanya kye mulituwa ku ASP Bible and Politics. Wamma gwe wulira nzizeyo mu Bayibuli bannabbi 850 n'abasalako bonna n'abatta nadduka Yezeberi n'atuuka n'agamba Mukama. Malayika yamubuuza owange kiki n'amugamba ndeka nze Mukama nzite wakiri Mukama nzita kuba kati ne bajjajjanga abaafa bansinga lwaki sifa lwaki mbonaabona basse ne bannabbi bonna nze nsigaddewo lwaki oyo Eriya yali ayina amaanyi. Genda osome ekitabo kya Bassekabaka ekisooka essuula ekyokubiri essuula esookera ddala
bassekabaka ekyokubiri essuula esooka Eriya alina kabaka gwe yagugulana naye omulala n'amusindikira abantu okumunona abasirikale SFC yasooka n'amusindikira abeero DU 10 n'abagamba mugende muleete Akabu Eriya omusajja najja n'amulaga kale n'amugamba Eriya nze Kopolo Barugahari tuzze wano bakututumye gwe musajja wa Katonda mbu omusajja wa Katonda bakututumye Eriya nani abantumye gavumenti bakunoonya bakwagala itawo bw'oba oganye mbuulira Eriya n'amugamba kale nga bw'ogambye nti ndi musajja wa Katonda omuliro guve mu ggulu gubooke ne gwokya 10 abeero DU abagataliko nfuufu bo ne bafulumya over omuliro gubookeza aguyise bonna ne basaanawo era tewali n'omu asigadde ne basindika counter terrorism nga bambadde bulaka balina wano ekiso balina zinzimia balina pisto balina wano muntumbwe wano balina biki bataddeko obukookolo najja n'agamba Eriya tiwangi nze ndi wa counter terrorism nti aha gwe musajja wa Katonda bakututumye Eriya okay bwe mba ndi musajja wa Katonda gubookye ne guva mu ggulu agwa ne gubookya amasengeje NTV akawungezi NBS amasengeje amatwakaavu bonna nabo baweddewo ne bagamba kati wano wasanawo special forces special forces kati yebegenda SFC ne balyoka baleeta bali abavubuka abayima SFC bawanvu bwebati bw'obalaba ne bajja n'amugamba Eriya mpulidde oyokya fo tumanyi tuli ba SFC bw'otulaba dduka gwe musajja wa Katonda yitawo ani ono omusajja gundi waliwo omusajja ono omusirikale owa poliisi bali bamuyitaani ono mukoddomi wa Buganda omusajja yano yakwata Nsereko omusajja omukambwe yakwata Besigye bamuyitangani Omara yagamba Nsereko olunga Nsereko bamunonya aganye yagamba ebiseera ebyo Nsereko nga mukwano gwange kuolwo nali jagala ngende nwanirire Nsereko nga nze okwata ku Nsereko mu biseera ebyo mbuno Nsereko simanyi mbuna akubye mbuno omupoliisi mbuna amuwangudde amannyo awo nga ndi mu squad ya Nsereko nga sibbye kalulu bitooke byebigwa munzanyisa Omara yagamba Nsereko oganye bali bakunonye n'ogaana linnya emmotoka oba gamba nti nganye Nsereko yalinnya emmotoka Nsereko yalinnya kabangali Omara kolo lwe nasooka okulaba Omara yamugamba linnya oba gamba nti nganye kubibiri kolako kimu bw'oba oganye gamba nganye bw'oba linnya Nsereko yalinnya kabangali n'amugamba nze nabadde ensaaga tugende bw'oba gweze tugende amugamba oddangamu Nsereko bamutwala Eriya ye yabagamba bwati mwa SFC guve mu ggulu gubookye Bible egamba ne gubookya n'aba SFC ne gubookya owulira obukambwe bwa Eriya obwo naye Eriya yadduka Yezebbeeri omukazi nga yeerabidde nti amanyi n'okuyita omuliro ne guva mu ggulu ne gwokya omuntu omanyi nti weerabira Katonda gwe ng'olina by'otuuseemu ng'ate alina bye yakuyisaamu ng'era naawe oyogera bannange nkubuulira Mukama yannyamba nze saali wakufumbirwa bwe nkubuulira bwe nnafuna omusajja oyo ate no munnange byalinga byakusaaga nagenda nengenda ngula ebintu kati mba nkomawo ate nenelabira nti nguze obummonde kati ngenda okuddeyo okunona obummonde munnange emmotoka neyepepe nenyimirira ndaba omusajja munnange omusajja nangamba nga asaaga yoyo taata w'abaana omukazi omusajja wafuna kyamagero just nga weerabiddeyo oguze ebintu naye bwe wagamba okuwa sukaali ne bakuwaamu omunnyo oba ozzaayo omunnyo bakuwa sukaali ekyamagero ne kikutomera naawe n'okakasiza ddala nti naye ono Katonda saabadde musiru busiru kuleeta munnyo mu kifo kya butto ebyo nze nabikolanga lwakipanka n'ovuga bakutuma wasimbudde dda otuuka ku dduka n'ogamba bantumye eki n'ogamba nendowooza tewaliyo sabbuuni n'ogamba wedduka mpa sabbuuni ogenda okuddayo mwaka nga bakulinze kunywa kyayo na sabbuuni
ne bakubuuza bwire gwe twatumya amajaani ate oleese sabbuuni kakati nze ekyo tekyabanga kyamagero obuba bwabanga busiru nange simanyi naye gwe naawe n'okitegeera ddala nti nze buno tebubadde busiru nti ye kibadde kyamagero kuntomera naye kati otuuse mu kantu akalala akatono tosobola kujjukira nti Mukama yakutomezaayo n'ekyamagero ekinene ennyo nga wawangula Akabu wawangula bannabbi 805 wakoladde ebikulu n'ebyamaanyi wasiba enkuba ensi n'ebeera ku bunkenke myaka 3 n'ekitundu teri nkuba kutonya myaka 3 n'ekitundu gibeera emyezi emeka 12 tayimuzi 3 zibeera meka 87 24 mathematics mento waka uyu yankubya ne bankongokako bile mirundi mukaga bile papa bile mirundi 7 munane mirundi mukaga ne bakubanze era nga sitawaana gwe mbuzo okubogende nze naleta maathi emyaka 3 n'ekitundu ng'enkuba tetonya ensi eri ku bunkenke yonna kiki balinze kigambo kye Eriya ayogere ensi ewulire Yezebeli talina solution ku nkuba ensi negamba bannange ani atunoonyeza ku Eriya bannange nno ne Eriya ensi ne bagiteeka ensi neteeka Akabu ku bunkenke noonya Eriya fe omusana gututta ebyo byonna Eriya tabijjukira Yezebeli teyajja senga noba Yezebeli yajja yawandiika bbaluwa n'atuma omubaka Eriya n'adduka emisinde n'asaba n'okufa Mukama nze nzita nve ku nsi lwaki nze mbonaabona era omukazi anoonya Mukama omukazi anoonya naye naawe otunudde butunuzi Bayibuli egamba bweti n'atambulira ku maanyi g'emmere olowooza lwaki baawandika akantu ako ku maanyi g'emmere nga Katonda gavuddewo wakati mu maanyi g'emmere Eriya n'agamba nze Mukama nzita era Sara ye yamuviirako Mukama n'amugamba oke bwotyo bw'oli kati tambula ogende ofukeko kabaka omuntu bw'ati omufukeko amafuta noono bw'ati ne Erisa bo be bajja okulwana alisimatuka ekitala gundi ekitala kyoli tajja simatuka kyono anasimatuka ekyono tajja simatuka kya Erisa Bayibuli mwe temugisoma mulabika genda obafukeko amafuta anasimatuka ssennyonyi tajja kusimatuka lubongoya anasimatuka lubongoya Kyagulanyi gyali genda onoonye Bebe Cool ku TV teyasimatuka kitala kya ssennyonyi omwana yali yeefudde ayambala zanya ayagala eŋŋuumi najja ku political gundi shows oyo Bobi Wine nze namukola I am his mentor ssennyonyi yamugamba ekigambo ne kimuyitamu bwe kyo nakati munoonya simulaba luyako mu kujja ku political shows ne bakola batya ne baleeta awo Balamu nga debatinga buli byatamanyi teyasimatuka kitala nabagamba nambooze musajja ne muwakana genda omubuuze gundi Balamu yagamba yes I can see za beautiful za Gideon siwe yagamba mama za beautiful za Gideon nagamba awo useful Gideon netandika nagamba nigwe muyita idiot nga ddala kyekyo nikimukwatira ddala useful idiot za useful za Gideon fo oluzungu twalugonza mwabagala nabatuma wali oluzungu olutuufu naye mutamuwulira gende wa Faziru Mayanja bw'osimatuka kino tosimatuka kiri era Erisa yakola omulimu omulungi Mukama ne yeetwalira Eriya we n'atwala Eriya n'agenda Mukama kye yamuyambako butafa naye Eriya yasaba okufa Eriya yaligenda mulamba Eriya yasaba okufa naye ng'amugoba omumanyi Yezebeli waliwo ebintu ebikugoba nga tebina makulu wabula odduse na bubaluwa nze nagaana covid okungoba paka nolwaliro covid talingoba
mbu covid simanyi covid abantu covid yagoba abantu nenga abantu Uganda tewaliyo covid era mama Ebeni bwe yatya covid yagoba mama Ebeni namukwata nagamba bannange nagamba komawo kati senga ogenda sigaza omwana singa tusibwa sigaza omwana nze covid yankutte olaba okubeera eyewala covid ne mugamba bwaba akukutte saba nti bwe bakwata covid towona ne mugamba fa mpasa omulala bwe yawulira nti ngenda kuwasa n'agamba ng'ani afa nze nfe covid ne mugamba kuba nakimanya nange nakirowooza ne ngamba bwengeza n'ettono omukazi ajja kufumbirwa ne ngamba sijja kwetta sijja kutomera bbaasi naye njagala ntomera ebbaasi njikube mu kitoogo nze nveewo nga ndi mulamu naye ne ngamba nsobola okufiira mu kabenje kano omukazi ono ne bamuwasa ne nkubamu akafaananyi ng'alina omusajja omulala amuzaddemu omwana ne ngamba sijja kufa kati nange ne nkimugamba bw'oba olwadde covid ng'owira agenda kukutta fa ngenda kuwasa omulala omukazi yasituka n'asaba omukazi yasaba Katonda mukama sifa bagenda kuwasa n'atoola ekyamagero kye waliwo ekintu ekikugoba wallahi nga tekiina makulu waliwo ekintu ekikugoba okimanyi waliwo ekintu ky'olowooza obulowooza naawe nekikukwata nabagamba waliwo omuntu omuwala osobola okubeera awo ne webbirira ogenda ku luzi ng'ozanyazanya mugenda mu ndongo eyo n'ozanyazanya ekikivamu ne weekengera oli mu ssomero ate ne weekengera oyina we wazanye n'otandika okuwulira ng'alina olubuto ate nga tolulina n'otandika n'okusesema n'otandika n'okuyoya nogamba bannaaye oba waliwo nabuusa omuguwa wali nga ŋŋenda ate olabirawo oluvannyuma nogamba bannaye telubadde olwo naye nga luli obadde oluwulire kubanga obadde okirowooza waliwo ebintu ebimu nga bikuwandiikira buwandiikiza ebbaluwa tebinnajja gwe n'odduka naye senga ojjukira Katonda gy'akujje osobola okuyimirira mu kino ekidda njagala ombuuliremu senga obadde kati gwe tula mu kifo kya Eriya gw'osazeeko abasajja 850 emitwe omukazi akuwandiikira ne bw'abanga nambooze sidduka bwe mba nasse ba Brian White 850 nambooze mmutya naye sivaawo nze ntya nambooze naye sivaawo kyogamba ba Brian White 850 era tebenkana nambooze sebo tebenkana nambooze nambooze yakutte muleeterwa Anatoli entege n'amagulu naye sivaawo oyo nambooze ya debate Betty Kamyoyo naye yali mukazi ba debate nga babaleeta mu morning breeze genda yogerabe Betty Kamyoyo yayagala okufuluma n'agamba mwangambye tugenda ku debate nga mukazi ku mukazi ate nga mundeetedde musajja ne bamugamba nedda oyo ye Betty Nambooze gwe Betty Kamya n'agamba oyo musajja Nambooze omumanyi naye era sidduka naye Eriya yadduka ngadduka omukazi gwe bayita Yezeberi nga yayimiridde mu maaso ga Akabu kati naawe zaakatambi emabega olabe Mukama ajja bw'otuuka nga mu kizibu kyonna soko ojjukire Mukama byakuyisizaamu ogambe nga bwe nayita mubiri kino nja kukiyitamu otunulire Mukama naye godduka n'otandika na kutambulira ku maanyi ga mmere okutya kukujjamu Katonda n'osigala kutambulira ku maanyi ga mmere ate amaanyi g'emmere tegawangula bizibu amaanyi g'emmere galeeta bizibu amaanyi g'emmere galeeta bizibu amaanyi ga Katonda ge gasolovinga ebizibu Mukama abawa omukisa bwe muba mutegedde byenjogedde waliwo ate okubyogera ng'ate temubitegedde naye Mukama abawa omukisa genda osome ekitabo ekyo osome lunyiriri ku lunyiriri olabe naawe ojjukire Mukama byakukoledde ng'akatono bwe kati okerabidde okutuuseemu n'okaaba woowe ekyatta maama wange senga abaddewo luli nali ŋŋendayo maama ne mugamba mukazi wattu najjako eziri ku kikubiro senga maama wange senga abaddewo okaabira ekintu senga maama wange omukazi muleka awummula emirembe
byonna byo tolina kirala kyoyiseemu okuva nnyoko lwe yafa sikuvuma tolina kyoyiseemu okuva nnyoko lwe yafa oba kitaawo oba mukazi wo oba waliwo wano omukyalo omu yali alina bbaawe ng'akola mu gavumenti ng'omukyala ate mukyala muyima mu Nyankole muyima alina ennyindo ng'eyapita kuloki namwogerako ko wano olulala ali awo ali mu mirembe gye ne bbaawe buli kyayagala bbaawe akimuwa yenna ali awo n'alyoka akola okugulu n'alyoka akola entumbwe bbaawe n'afa n'asigaza abaana ku mulimu ne babagobako n'agenda ng'azunga n'agenda ng'awunnuuna ng'empuuna malungu ne gye buli eno simanyi mwana wange kati ali n'akaaba n'abreakinga down okutuusa lwe yajjukira n'agamba naye nedda n'asituka n'atambula kati asolovinga problems za bukadde butaano nga tavuddeewo obukadde butaano tomusiba bukadde butaano tomusiba 10 asimbye ensuku ayina ente ayina embuzi ayina endiga ayina enkima ayina embogo byonna biyina ewuwe yasooka kuddamu maanyi n'aguma omwoyo n'agamba newe naakaabira omusajja taliwo kakati ate agamba tekyayagala nakufumbirwa ate omusajja abbe sente ze omusajja amubbe takyayagala kufumbirwa kati gwe tomanyi nti Katonda asobola okukuyisa awantu gwatukaabirira tomanyi nti oyina bannabbi 805 biwasalako emitwe ekyo oyagala nze nzije nkikujjukize nti jjukira ensiru wagiteeka ku bunkenke ng'enkuba tetonnya ekyo Eriya yakyerabira bwe weerabira obujulizi owedde obujulizi gyemirandira bwe guba muti ebyo byoyiseemu obujulizi gyemirandira eginyweza omuti ne guyimirira era omuti bwe kagutanda emirandira enkuyege ne zigira oba ne guvunda omuyaga guyitamu buyisaawo bwe guti ogenda okulaba ng'omuti gugenda okukola bwe guti nga munda emirandira gyonna baagira n'ogamba omuti gwavunda emirandira obujulizi gyemirandira egikukwata onywere mu birala by'ogenda oyitamu mukama bawo omukisa Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero mukama taata Eriya yadduka Yezebbeeri wano waliwo omukazi n'omusajja babadde badduka bagenda wansi w'omwoloola beebake n'ekyokulya batandike kuteeba kiteebe malayika bw'ataleeta beebake waliwo n'ababadde batuuse mu mwoloola nga beebasaawo kiki Yezebbeeri atugoba waliwo ababadde balya beebase omwana akera ku makya n'agamba maama nze saalidde kyaggulu nti twakuzukusiza n'olya yalidde yeebase tajjukira nti nno yalidde n'okulya waliwo wano abadde alya ng'oliira namutulo tomanyi oba olya tomanyi oba onywa Eriya yalya tamanyi na muntu amuleetedde byakulya teyamubuuza nako nti gwampadde emmere gwani yo olwamugamba alya tamanyi oba alya butwa tamanyi oba alya mbizzi nga Muyisiraamu tamanyi oba alya mbogo nga yeddira mbogo tamanyi oba alya nte nga yasiimwe wire katongole ye alya buli tamanyi oba yemweba alya nseenene nansubuga ali ku mamba alya takimanyi wabula otulo tumuluma ye alya buli mulidde ebintu mmwe ebitaliika bye mutamanyi nakumanya naye mukama yeebazibwe kubanga Eriya malayika ye yamuwa ekyokulya naye gwe waliwo eyakuwadde ekyokulya wansi w'omwoloola walayi ng'ekintu ky'olidde nga tiize tabu weevulunze ekigundi ekyo ate ng'okimanyidde ddala so ekyo kati buli omu atandise okwekeberamu wazuukuse ne weevulunga ekintu wagenza okumala okukyevulunga nga gwe nasuuna bakugamba olidde emmamba kyokka obadde ogamba banna ekiki kyendidde kino ekiwooma nti olidde emmamba wamma mukama tuwe ekisa mukama kiki ekireetedde nasuuna okulya emmamba Yezebbeeri amugoba mweba alidde enseenene kati otaawo oba owenkebuka aba alidde kina mukama Buganda mukama nsabira abantu bano mu linnya lya Yesu obasisinkane bawangule mu linnya lya Yesu bawangule Yezebbeeri nga bajjukira kye baakola ku kasozi e Kalumeeri waliwo n'omuntu kasozi e Kalumeeri yavaayo ye champion ng'ekisipi akitutte bonna abasaze omuliro guvudde waggulu ne gwokya saddaaka enkuba n'okutonnya n'etonnya
novayo ng'ekisipi okireese oba otuuka wansi w'olusozi lwa Kalumeeri Yezeberi n'akusindikira mubaka just mubaka n'osuulawo ekisipi n'odduka kiki Yezeberi angoba mu linnya lya Yesu basajja mmwe ne bakazi mmwe mbasabidde Uganda mbasabidde Museveni abagoba atya nga mwagoba amiini ne mumusaaga Museveni abagoba atya nga mwagoba Bajiriyo Orarokero Bajiriyo jono mwalaba ku Bajiriyo Orarokero Bajiriyo mwalaba ku Oyiti Ojoko mwalaba ku Kasimu Obula mwalaba ku Malere mwalaba ku Itabuka abasajja abazibu ennyo mudduka Kandiho who is Kandiho ono simanyi muhozi mwalaba ku Oyiti Ojoko mmwe naye Abannayuganda bayimira mu maaso g'Oyiti Ojoko kakati ani abagoba muhozi kaine mizimu kaine bachwezi yatugoba Mukama leka Abannayuganda bayimirire bajjukire bwe bagoba VCC CCM DUC Amin the conqueror of British Empire niye Mukama Bannayuganda badduse bali wansi wa mwoloola abamu bakoye ne bwe balya tebamanya nti nno balidde ne bwe banywa tebamanya nti nno banywedde bateeba buteebi byakulya na byakunywa kiki Yezeberi abagoba mu linnya lya Yesu muyimirire mutegeere nti musobola kubanga ne ku luli mwasobola mu linnya lya Yesu Mukama nsabidde abalwadde nsabidde abanyigirizibwa nsabidde ababangibwa nsabidde bonna mu linnya lya Yesu bawe ekisa Mukama Uganda eri ku bikukujju tewali mwana n'omu asoma tewali ssomero nalimu lisoma Museveni yatuwadde lipooti n'atugamba abaana miliyoni 15 be basoma naye bannange Museveni bannaye bagenda kusiba Museveni njaga tugire abaana miliyoni 15 zisoma waziriwa Museveni yakyogedde eggulo mu speech naye Mukama twala Museveni wo Mukama totukema essaala egamba bweti totutwala mu kkemebwa naye tulokole mu bubi Mukama totutwala mu kkemebwa Museveni yagambye Uganda erina abaana miliyoni mmeka ezisoma 15 naye Mukama watuwa Museveni naye mutwale webale naye mutwale kuba ffe tetugenda mukola kintu mutwale yagambye Uganda erina abaana abasoma miliyoni 10 simanyi na mmeka naye Mukama webale Museveni yalaba abaana basoma Mukama watuwa webale naye kizeeyo gye wakijja Mukama we Uganda twalinawo pasita ng'obuweereza bwe kubizaayo gye byava Mukama ono omusajja muzeeyo gye yava Mukama Museveni muzeeyo gye yava sebo yalaba abaana basoma tewaliwo nsonga lwaki abaana badda mu masomero ng'ate basoma nabagambye mukwate abaana bamwe bakkirire mu kiwonvu bajjeko Museveni amanyi abaana basoma abamanyi n'ennamba miliyoni 10 na mmeka zisoma wamma Mukama abayimirira mu maaso ga Akabu ne mu maaso ga bannabbi bayimirire ne mu maaso ga Yezeberi waliwo wano omuntu abadde adduka Yezeberi musisinkana ayimirire in Jesus' name amen Mukama bawo omukisa gwaleyo gamba nti ayi Mukama olunaku lwa leero pulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatwa n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose mpa omwoyo omutukuvu n'omwami ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu amin Mukama bawo omukisa mbagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusinkane enkya Mukama bw'anaaba ayagadde security alert nnyina nnyingi nnyo mbabulire engeri Museveni gy'atandise okunoonya ettaka mu Angola mbabuulire ennumba zonna yalabye ebipande nga biriko nti agenda kuba n'amanya nti vidiyo yange nga bwe yagiraba waliyo abalala abaagiraba era yagambye banyanguyire Museveni nyanguyira kuba nange nkunoonya nange mmunoonya yagambye nze nabireeta kyova olaba n'ebya bbomu bimulemeredde agamba baagi enanga ne Museveni twagala omwana gwe mutugamba gwe mwazadde
tubawadde sente z'okuzaala omwana, mutuwa omwana, buli omu atuwa bibye. Ono atugamba omwana yamulabyeko ng'ayonka, ono atugamba omwana bamumulongoosezaamu nga mufu. Twagala mwana gwe tujjanjabye, tubajjanjabye olubuto muzaale, mujja muleeta enkya, don't miss, buli omu leeta munne enkya. Mukama bawa omukisa. Mbagala nnyo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Sigadde ndi muweereza wammwe Asiimwe Bwire. Mbagala nnyo, mweraba.